Kakati ebimu ku bibuga ebyasuumuusibwa okutuuka ku mutendera ogwa City mwe mwali n'ekibuga ekya Jinja City. Era mu kaseera kano ffe twagobye dda okutuuka mu kibuga kino ekya Jinja City nga bw'olengera mu kaseera kano wano we tuli. Oluguudo luno we tuliko baluyita Clive Road, oba oluguudo olwatumibwa olwabbulwamu erinnya erya Clive. Okuva eri waggulu luli ekyo ekitundu ekya Jinja City lwe luno oluguudo lwa Main Road olukuyingiza mu kibuga ekya Jinja. Twatuuse dda wano nga BBS Terefayina tuli mu kutunulira ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ku kibuga kino ekya Jinja City. Okuvaawo ekyasuumuusibwa okutuuka ku mutendera ogwa City, bintu ki eby'enjawulo ebikyuseeko etutuuka mu byobulamu, ebyenjigiriza, ebyokwerinda, ebyenkulaakulana okutwaliza awamu, ebyobusuubuzi, ate byo ebyokwerinda biri bitya mu kibuga kino ekya Jinja City? Ezo zonna ensonga ze tugenda okutunuulirako okulaba nga twongera okuba mu ttooki n'abakulembeze ab'enjawulo enkya mu programu eyazimba ensi y'ekubirizibwa Honorable Kaddu Mukasa. Z'ensonga zennyini ze tugenda okwogerako n'abakulembeze mu kitundu kino ekya Jinja City. Omuli ababaka ba Parliament, omuli ba RDC, abakulira ebibiina eby'enjawulo, ba Town Clerk, betugenda okuwayamu ku nsonga ez'enjawulo, kiki ekituukiddwako ate wa awakyekute. Naye mu kaseera kano nga we nkutegeezezza nti twatuuse dda mu kibuga, mu kaseera kano tugenda kusooka twogereko n'abatuuze aba Jinja City, batubuulire embeera etambula etya okuva ekibuga ekyasuumuusibwa okutuuka ku mutendera ogwa City. Biki ebikyaganye bo ng'abatuuze balaba wa awateekeddwa okutereezebwa okulaba ng'ekibuga kino kisuumuusibwa ddala okutuuka ku mutendera ogwa City nga weteekeddwa okubeera, n'okulaba ngeri ki ebisoomooza bino ebikyabasoomooza gye bisobola okukolwako. Ka negatibweko munnange wano musanze ali ku mirimu gye naye kanjogereko naye asobole okutunnyonnyola. Ssebo gye bali? Kale ssebo, nawe gye bali? Kale oli ku BBS Terefayina atuze okulaba ekibuga kyammwe wawe ekituuse okuva ekyafuulibwa City. Bintu ki eby'enjawulo bye mutuuseko gwe oli musuubuzi era oli mukozi wa bizinesi ez'enjawulo? Nkubira mu ttooki ku kibuga kino engeri gye kikyusemu okuva ekyafuulibwa City. Okutwaliza awamu Jinja City tatututte bubi okujjako kanso yokka yetutwala nnyo supidi naye mpola mpola tukwanga era tulina okuyiribamu nga okimanya abavubuka tulina okukola nga bwe kiri kuba ejja budde nga bukyali nange era tetubeerawo tujja saawa nga zigenzeeko saawa ng'emu ne tutandika okuyiribamu tuba tulina okuyiribamu naye nga b'abavubuka beeyongera okwagala okukola n'okukola bakola bavubuka banno okutwaliza abamu abavubuka tulikola tewali buzibu tuli mukola waneno mpolampola ebyekiyayi kati twabireka maanyi tulina okuyiribamu kitegeera kale naye tuyogedde mmanyago amanya gange bampita Little Show the Badman Baddest from Jinja City webale nnyo Little Show the Badman Baddest from Jinja City ye bwatu bakutegeezeza. Ssebo gye baliko? Kale ssebo naye gye baliko? Kale ekibuga kyammwe kati kyafuuka City Jinja wetwogerera, bintu bingi bye mutuuseeko, waliwo ebikyaganye, naye twogere ku byokwerinda. Abavubuka street yero ne streets zindala zonna okutwaliza wamu, muli mutya okuva e mwafuulibwa City mu byokwerinda? Okukola twafuulibwa City street yero yakyukako ku bya station yite kuba kati nga ffe abagikolerako okuva ekiro tutandika ssaawa emu tukolerako paka ku makya emabega eri twali tukola paka ssaawa mukaaga era ennaku zino tebakyabba abavubuka kangeze this area buklabs buli kumpi naye kati abavubuka abakuumanga abo abavanga mu makirabu ennaku zino tebakyabba kuba kati ffe tubeerawo paka ku makya okiraba kuba kati tasobola kubba wali nga ffe wetuli. Waliwo street ezimu zinogo zooni nga bw'ogamba nti street eba ya bulabe nnyo ku ssaawa bweziti mu Jinja muno nazo mweziri? Mweziri? Street ezo mweziri ddala kati nga ku supaya wansi eyo teri bakolerayo okiraba eyo babbira ddala era n'essaawa zino woyitayo tosigaza kintu oba simu oba biki babitwala byonna. Nga bakulembeze balinako enteekateeka ze bakoze okutereezaayo? Enteekateeka kati webabba inkeesi webabba oba inkeesi gwebabbye n'atwala ripoti ku poliisi enkeera poliisi egendayo just kusaveyinga neera tewali kikyuka. Kale ndooza bwe balina okutandikira abakulembeze abasobola abakulembeze be balina okutandikira naye kati ate n'ekirala kuba kati ffe kuno twali tukubanga ssaawa mukaaga naye kati ate ssaawa zino tukola paka ku makyati kuno tebakyabba era n'abantu era nga emulaba street is busy naye kati kanso actually batereza oluguudo naye bagamba tuve ate ffe tukola kiro e Kampala seeta mukono ebibuga byonna byonna site kanso yaayo ekkiriza abantu bakola ekiro okiraba bakola paka ku makya zirongazi wikipu nnyo munafe.